Ndama mbazo ni mwingi. Agume. Habi wanyaje. Breaking news, amawulire agaliwo galaga nti President Robert Kyagulanyi Ssentamu akwatibwa ku airport ya Dubai. Okuva yatuseewo saawa 3 up to now tebannamuta era tebannamanya kikigenda mu maaso era tebamanyi na wajaali. Wenna aliyo nga tonna bitegeera kyekyo ekiriwo President baagala kumulemesa kuyimba Dubai. Bano abanyampi baatya. Bannange simanyi na kyakwogera nze byampeddeko naye nga kyekyo ekiriwo. President mukwate. Yes, mwanyi naza mwuro njia ya katuka wano kukia imukule mbeze. Tuli live wano kisaawe echa Dubai Terminal 1. His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu msajja atalaga mawanga gona ngati document zetu zifila ngambizi huyo na chija chitianti unako rwali ro UAE NC ya UAE omusana mwego singo kulaba ntiguocha atike za kubira nti atemu teka kembera uweda uvasa wabili chitundu wa wada ganyo kubira nti avira kone chayo gira ako mikutu migata bantu na ye finally amaze na tweetinga akoso ogenda kutweetie nola jiraba amaze na tweetinga na gamba this is nuisance biakisiru. This is what I have tried to gather. I've got a bit of a sharing and I'm with. Wanda, ngali yawe chiri. Yes, mige imunimu ebitalo tali ebitagasa. Nti nori yampaze mbibili yao. Mbozi project. Jitufu mbozi. Ayagala kubira nti yakuza kino chitu kulevo. Mamangi weba Twitter warriors mokolechi soboka. So mroku lawa nti tuwebele na mumwe. Mboza ina yeno biprojekti projekti biteka uembeira. Bichi. Sinti chi na yeba ini ngirijiba teka teka wibi vila vile vitagasa kati kwe gamba yene mbira eliwo sawa zino muganda wafe mkwano gwanga mpuliriza sawa zino zenyini His Excellency amazena wanika nti Akwatidwa chile kawa UAE toma nigi wakuteba naga ni wataka uruwa matofa uruweza ya volijo chile kawa UAE ane chile kawa mula Uganda alimu UAE kuranga kwa UAE ulawa wazo seteka kubani na kuhuda wiki mbili ya mariganti ate wiki ya mwini mariganti mutaikeo sumbani bali kumpe gulamba na Uganda muno uwa chikubanga ati kati nungla Uganda akore na muno uraba kutechagula nyebeta kenda bifa ako haa kenda muna wa mungule mungule ni simu vubili echo nchoge na disi na fabala ambuzi tu nzoguru wekila wakujamwe nensi
Nafa abalambuzi nze nkubuulira. Nze nazina zinajide ku visit visa. Nagide ku visit visa naze kulambula asaze kola. Nafa abalambuzi tuyinza okubeera twazze. Tuguzuuli gwaffe ogusemba okujja eno lwaki. Tozanira ku Kyagulanyi n'osigala NNC ekoze ensobi. Temanyi nti ekutte icon of the world. Icon. Omusana mungi bakwata abantu bebatamanyi. Kyagulanyi oba tiyanta byabadde agaanyi ng'abaana bawana abanayuganda bananga abambi ayagala bawesa kitiibwa. Kuva sawa bbiri kitundu yabadde alina signing out sawa ssatu. By sawa bbiri twabadde tutuuseewo wano. Naye kwegamba paka sawa ziizino okusobola okutunuulira eri njagala kulaga kisaawa otegeere sawa ziri mmeka. Sawa ziri mu 12 zigenda wera 12 wabulira kiika 18 ziwere sawa 12 wabulira kiika 18 ziwere sawa 12 wabulira edakiika awo nze takambulangako travel documents ze nga ziri fake obanga ziri mu kigoye wezinge. This is the first country. Abaana baffe kati singamba nti njereja nga unangamba nti Saudi ezekereza buganya ogenda jogirenda abaana ebyenda Saudi